What's the guy one? Quando flexine vodka takuba no kuvuga uri guringa nene. Nyenze embarasi abana bagenda bagulidde embarasi kusima. Edikanzo kwagala nnyo. Wala sinokola post n'ogamba oyagaliza omwana wo oyagaliza bulungi omwana wo amazaalibwa n'ogamba naye wakoma kumulaba mu bifaananyi ng'abalala. Kino kitegeeza ki? Kino kitegeeza omuwala olema takukkiza kulaba mwana. Omwala olema takukkiza kulaba mwana. Wakyambulukusa togamba twagenda kulaga kukiwandiika oba edikanza omusajja musirisa yo ebitu byange kukwata mpola. Tegede kubagamba nti lema tandatasiriza busi kulaba mwana. Naye bagambe nakoma kubala mulaba mu bifaananyi ng'abalala. Awo tugenda osimba akati. First and foremost, me don't want big up every bombo clat woman in golaba video eno ngoyi. No mwana n'omusajja naye ng'okkiriza omusajja natawa abaana okulaba abaana be big up. Nzira mu statement eno. Bw'oba ne mukazi olaba video yange ng'okkiriza natawa abaana bo okubeera nga bakyalira abaana bo big up. Oli wakabi nnyo. Semwe. Bw'oba oli mukazi ng'oli awo ng'okozesa omwana ngenda kudda mu statement eno saagala munkwate bubi. Bw'oba oli mukazi ng'oli eyo ng'okozesa omwana okubeera nga omukozesa nga ttuulo oba ng'engabo okubeera ng'obaako engeri gy'oyagala okubeera nga ovuunika omusajja oba you make him to feel some sort of way nti oba kale nkulina nga mubeesinga kulava omusajja gy'aba n'abaana be n'ogamba tojja kubalaba naye nga gwe ky'oba oyagala just kubeera ng'omulumya. Sigenda kujaji nga wayinza okubeerawo ensonga emu oba bbiri. Mayinza kasajja kagezigezi nammwe sijja bajaji nga wali sensitive awo. Kuba manyi mulimu abakazi ababeera ba video yange nga mukimanyi. Abasajja babayisa bubiri balekera abaana. Omusajja najja nga azungu amaze okufunamu obusende sente azusene ebirwadde mbaga kuyingira mu bulamu bw'abaana. There you have a reason okukyaki omusajja omusokola mu blocking. Kusinza ngeri yakuyisa awali sensitive. Omusajja engeri gyayisizaamu omukazi yonna ye matalinga engeri ki. Ate wano nnina okwegenderezaawo nnyo. Nzosa mwete ngenda kudda musagala mu nkwate bubi. Ngino neebazizza abakazi abakkiriza ffe abasajja nga nze ndi single daddy. Tweyawukana ebibeerawo byemukwano ebibeerawo obuvunazi bwange tebukoma era bwe ntuuka nga nakyo njagala okulaba abaana bange lugiruba lugguli. Oba musanzalire boyfriend we mbuuka ababuuke nga benze nendaba abaana bange nembagamba kifuba kigenda abaana bange. Awo obuvunazi bwange bulamu bwe bwagenda mu maaso nga leema w'omulaba n'ekiyitibwa omwana zo lugiruba lugguli. Boyfriend wa baby mama wange kasagezako okuteekawo embeera wajja okulaba kye bayita firimu enjogerere. Era kimanyi bulungi bwe nkuba engombe akwata ku festival n'adda ku kompyuta. Taata w'abaana ze amanyize ndi mawaya. Bwe bazize. Lwaki? Mama abaana awukana emirembe. Tugenda mpola mu vidiyo eno. Mwawukane bulungi nnyo ne babebi mama bammwe. Mwawukane bulungi ne babebi mama bammwe kikuwa enkizo y'okulaba abaana. Eyo n'omusajja nga wenna oli eyo nga mulina enkulagana maama w'abaana. Kuba ekisooka kiriwo kiti. Omwana buli bwe mwawukanamu abazadde kirina ife gye kimuleeta ku bwongo. Obadde okimanyi n'omwana okukula ntalina bazadde be babiri kirina ife gye kireeta ku mwana. Kale gwe ng'omukazi okimanyi ebyammwe byagaana naye ng'oyagala obwongo bw'omwana busaze nti wandireetaza taata w'omwana abeere mu bulamu bw'omwana okola ky'amaanyi. Naye gwe akozesa omwana okulumya omusajja era nawe sijja kukunenya wadde kikyamu. Oyinza okuba waliwo omusajja be yakkula ne bikunyiiza naye mbadde nsaba ebiseera ebisinga nti bw'oli kuba tooki maaso eno n'otunulira ku ani asinga okufa ani afunamu ate atafunamu kuba omwana atafunamu. Esaaso tuyinza okudda ku kyakkenzo oleema naye ng'amaalu yasinga okubeera mizalimu. Lwaki? Alina abagaga abazadde abasinga bonna basereebu. Ekisooka buli omu alina ssente naye alibadde awo tasobola kubeera nga abazadde bonna bamwagala bamukayani naye asobola kulabayo omu. Look at this kind of madness.
Brought up by a vagina and a penis. Syndrome sequence mu science so no baka do ka fodo ngo. E bivuga dola bizadde bimwe bisirusiru. One is rich, another one is rich. Another one is famous, another one is famous. On aline Both of these are millionaires. They have one child. Tasobola kubeera ku side yemu. Nenga mulimo mwana w'omwavu mwana wa basiba wa taata ne mama. Tebalina kyakulya. Then you look at Isache. Si kwesoga baby buzada bambetaga kuba nampi. You look at a fool here. Ku internet ngagaba muzandi timu lema. Nzendi timu kenzo ku ky'omwana. Ani afiirwa omwana yafiirwa. This is a vagina and a penis syndrome. Ebitalo sikyabyagaliyako ddalazi. Kasi yabera mwene nunulira obulamu bw'omwana omanyi omwana omulesa otya omwana atambulira mu layirish mwe muli amwesiriwaza bwesiriwaza mbuze kannumya omusajja nono kaakowule ku Facebook ani asinga okufunamu mwe muliza okudda mu bidwama bya mufentuwala sayidi nenze nga nze omuzadde manyi omwana waliwo abonaabona lwaki omwana amanyi yazalibwa bagagga baana bonna bamaanyi bazadde bali powerful lwaki kubeera tosobola kulaba ddani biliyoniya waki asiba mami biliyo noti ndagambye sebunya ne ngamba sebunya this EMN nafe abasajja kikulokatalako kwandika kubika kiri kimu cowboy ennanga oli eyo ng'okimanyi olina omukazi mujja na nnyina yajja n'omwana mu nnyumba yo EMN attack fuba nnyo okulaba ng'omukazi omubulirira nga Sseruganda mugambye musajja munnange yandiitaze okulaba ku mwana nawe era olekkakatako lekerawo okwefula nti ng'osobola okubeera biological kid because you can never be that pussy one. Tali musajja alibeera mu bulamu bw'abaana bange neyeefumma nti yabazaala nti agenda kuba walaavuze gye ngenda okubawa gye nnyinza okubawa nze yabazaala obeera maziga mu ttako you can't do that. Naye ng'omusajja alina amagezi otulako ku wansi ogamba ne bebi kiribwe bw'abayagala okulaba ku taata w'omwana mukkirize enkizo oba empagi etandikira kuggwe kubaka essaawa eyo omukazi teyeetegerera yasalawo akuwasa abufuga mukyala Sebunya kitegeeza Sebunya you have the full responsibility okujjukiza Lema mu this is wrong. Ababiri abiri munampona mmwe simanyi munampona Siza kuba musajja neetula mu nnyumba n'omukazi ng'ajja n'omwana nga tate wakyagala okufaayo n'ensirika because niyo okwambala engato z'omusajja oli n'omusajja batalina busobozi oba tafaayo then amooke nsobola okutula n'embeera comfortable nga amooke kiri okke then okutula okutuza oli n'enfuuka omwami ngamba ziri firimu zaabwe sijja zingira naaman ngwagwa omusajja obwagoko n'ogamba baby jangu mu kisenge omukawboy alina obusobozi mulimu abasajja batalina busobozi mwe muli abalina obusobozi tebagala kufa ku baana niwe abanga ayagala okufaayo gwengage cowboy gendawo ogambe mwana baby omanye ekiriwo kyali alaba omwana we nga nze cowboy nze wenjasi bwe niyingiza omukazi mu bulamu bwange ng'alina omwana nga cowboy taata w'omwana andaba afaayo nja kuzza baby wali mugambe mwana gwe baby ulira ono omwana wange wabeera owange kiba kinnoma nekyo batukola cowboy wabanga okubeera mu bulamu bw'omwana mumuwe ku ssaawa yonna zawaba amwagalira kuba alina obusobozi alina ssente si mwavu nti agenda mulabya ennaku is a superstar abeera n'afuna abeerako okuba tukoleyo nnaku nzira jja munone alime komponi kuba alina obusobozi. You understand? Tukyali kuleema tugenda mpola kandiramu obudimu bwalina bwe buno big up Leema simuwe baana bagambye nze nja kubagira Kenzo unconditional mpulubeerera nja kuba kusaidia Kenzo waki omukazi yenna ng'ayingidde obufumbo obupya ng'amadiike gakola bulungi nnyo nsubira ajja wakiba nti Sebunya oyagala abaana Leema ajja kukuwaababo naye nze nkimanyi otosobola kubeera mu nnyumba mirembe ng'okimanyi mulimu ensasagge y'omwana gwe nga gwe kwata mukwasi musajja omugambe munnaayo alina akanyirinyiri Sebunya okufuuka cowboy owakami surprise ku mukazi mulage nti ngina kuwulira enkizi abasajja abasinga basiru kankuwayo enkizi munanca zavuga nkwagala nnyo big up magi kuoli mira atwoki mumbeja kuoli mbalaba London bwakabi nnyo enkizo nziramu ne basa tusedde ya big talent tete mummanyi enkizo
Yokwagala omukazi ng'omusanze n'abaana. Omukazi ne w'omulisa amazina yagala omwana wajja kwebuuza. Omukazi ne w'omupa ceppi naye ng'omwana gw'otaazala omukomba n'ebigere gw'omunazi omukazi ajjagapata ng'atono kawoomera ze simulabanga. Okwagala omukazi okumubalaavu ngenda kuba wakki mwenna mwe bakawuboyi abali eyo ng'omusanze n'omwana. Yagala omwana gw'otazaala. This is what these smart muchiras do the likes of Sebunya. Ayagala nti ndayagala nnyo amalo n'okusinga amuzaala lwaki kino kisuula leeme ddalu. Nti dema ne wagamba Kenza ali ku gate ayagala mwana agavuga ngenda kutola salaamu tamumuwa. Ngenda kutola ku salaamu bebe wekera nga amuyingiza olugalo wate bana atwazikayo dio mwana. Taje kumutaikayo mwana. Kenza ajja kusigala ku gate ng'akuba ngome ngiramuza atadde olugalo mu. The only secret. Era ngena kuchiba bulire kino the only secret omuntu watwalira omukazi w'omwana. Wakala mwana ono wafuula nti gw'omuzaala omukazi agwa nnyo eddalu. Buli bwalaba omusajja nga yagala omwana we bwe yasindika naye nga si yamuzaalamu. Kibeera kya nsusu. Kati Sebunya bina kyo kyakola mu makongo ne mmanya mu video gyasooka okukola mugamba mu nvumalema nagyogera kati mira nso kiraba. Nabagamba amaka Sebunya tegajja kuwangala lwaki omukazi asinga omusajja oyingiza se nawe wajja kujja kuba kati manyi Sebunya wali kyali at this point ayinza okubanga naye ali mu lumeidi me bamfuula maid lema ayingiza okusinga Sebunya waliwo ekikyamu usanga Sebunya zabo wakazi abo kyakalanye ne Kenzo igo nga buli omwana abayingiza ntagala kuyingiza nyinyo nasiba kunyonyo nasiba kwa yimba kumbaga enyingiza naye bantu eretera abantu okubagana kati muli bakadaali kati Sebunya kasajja kayaye kefula nya kagala bwe bu video bwe labanga amala inege jahaginga mu Sebunya bwe bu video bwe mwalabanga amala inege jahaginga mu Sebunya kwezo gamba Sebunya yazaala amala I knew that was a problem lwaki izo kyazibula Kenzo these women don't joke with women omukazi omunyiza nagenda gaba omwana one erinnya ne bali mujjako omukazi akola revenge nagaba omwana nogenda okudonga n'enjalo bali muwambula mudda bamuganda mu kiko ekira byokola bagamba tolimanya maama tolimanya kika kyoliko kyomanya kitu baba okasaba nga akyali ku nso kyasobola okubeera mu kiko ekira Mabeka tulale bageze bagraduate nga mama nakuba akamulaga munnaye nkobulire nagenda njagala lucholo nga pita bakisola kukiza kitaawo ningira ninkwata olubuto n'endisiba mu family siye kuzalinda agero ofera obulamu obulungi bemeka betulale bakola testimony wala mukwanjula mutwale okwanya bali tatato omulala mama nakuba nakakutema nti munnanga abo bali bakopi bali bameketa amanyu naye nguzadde mbasezi nga tesobola kujja munegaba mbagagga don't joke with it so kibaito omukazi kibera dediri ate omukazi akola decisions zinga yuzibisene bisinga abakazi abasinga sibo namulimu abakazi abagezi big up CMW bobole mugezi op nengamba abakazi abasiru siru amulaba video eno mulimu omukazi akola decision ogamba naye mukazi mukanga ndangu nasiza nyuma omukazi buli wanyiga akola drastic atwala drastic measures nasoka akola nasoka omukazi nga nalumya omusajja aswala n'okuzina kitaawo Sezara omukazi nga anakulumya ne kitaawo amuzina ngomujeko wayo omukazi isawo omukazi gyalowoolezamu okunyiza omusajja byakola tosobola kugamba bwe basobola okutwala nagamba kino okoze kyakyo abakazi manyi musobola otula ne mwebuuza kino kino nakola kyaki omukazi essaawa nga ananyiza omukawboyi akusobola okukola kyonna omukazi osobola okumwagala tudde n'omutwala byonna yonna n'obimukola n'omulaga ennyanja ekira ku makya n'akuyisako omusajja omulala nga takyakujjukira omukazi nga yavudde kwakugobya omukazi bikyabo omukazi I used to think nti waliwo ekiyinza okumatiza omukazi sekiriyo omukazi asiima busimi mutima n'agamba gwe nkwagadde tuli kimatiza omukazi ogenda kingamba kyekyo kimatiza omukazi n'atuula biri ebisolo babitonovola babijja mu mbirizi yaffe kikizibu teminga nze manye ebintu tosobola kuteminga ku nsi ebisolo ebyoku nsi olaba n'empologoma omuzungu agijjamu amanyi musiba muziraba mu keji zino bateka ku Facebook nga zibeefuulidde lwaki bagiteminga emyaka 10 naye etuuka essaawa n'ebeefuuli ye mukazi tosobola kuteminga teri kintu kiteminga mukazi basala obusazi bagamba kankwagale nga buuli wallahi amun omukazi asala obusazi nagamba kankwagale bagazi oba oli zida oli mpala enywera miguwa omukazi aguma bugumi n'agamba kanywerere kwona omukazi akuzaalamu n'abaana nga sakuwagala agako ne muzida afuna n'abazzukulu omukazi akuzaalamu abaana batanda kwagalangako nga buli wamwebagangako nga just alinda bulinzi just omanene yatu man madde nti ababuuliro
omukazi ekiso kye bayita omukazi era nze abasekerera musajja nga afunye omukazi sigina kweli Fawanga internet oba kweli mumpe ekigalo internet kweli network kweli Kala kuba network kweli Omanya mukazi muzibu nnyo. Ya, senga acid nkwagala nnyo ngina kuyita senga acid. Omanya mukazi kintu kizibu nnyo. Omukazi ziwanjira bakazi timuli babi nnyo. Alemba bwe kitiibwa kuba masi wa mukazi kitiibwa mama nga masi mwa kitiibwa. Bengambye nga baka boy twerimba nnyo. Nabe ndwenga mazino. Asale bisinga abasajja twerimba nnyo. Bwe ndaba omuntu azayise ekiro kye bayita omukazi kuba omukazi tasalangawo. Gwengo oliye n'omukazi manya omukazi kya kintu ekitasalawo omukazi tasobola kusalawo bw'asalawo aba yeesaliddewo tasobola teri mukazi asalawo kati ne moyo mulaba I can guarantee yayinza okuba nga yali si musanyufu but she wanted to achieve what a statement yange ano senga sidi nkwagala nnyo Kazi gwe singo kwa Facebook kwa mitasenga acid. Bamira atochi bananta zavuga. Omukazi tatsalawo. Nze nkugamba le manzo kuba simu sanyufu je mulaba, je muli. Ngobere asubira sibira yawo. But all she has ever wanted was to achieve something gwe mukolo embaga. A woman can settle for anything. Niba simu sanyufu asobola okubira. Nze nkugamba omukazi asobola kuza mutayi takubakola ngako. Nankubona abazukulu mufuna n'abazukulu nenga yali mu nyuma mu maka omukazi aganaga mwene gakula n'agalinda akamala okugwaddiwe tingana kimuna kikuba akamwe sikitaawe yali mbeera yali nsonga bweti yali nsonga maama byabayita mama mbamanyi mmwe mmoja bayita maama omukazi nziro zasiro omanya omukazi bamutona mu ngeri wetu kambabuleko bataliba Omanya omukazi teyebaga. Abakoboi banga abafumba bo bali abakuba ensolo mu njulire. Gwosobola okwebaka n'ofuluta omukazi teyebaga. Asobola okukola ekintu kyonna kyonna n'okuyira amazzi. Omukazi balina ne life asobola ogigavaniga ne bakuggyawo. Yakufumbira emmere asobola okukuwa obutwa. Twepangira na weerere okwepangira ku mukazi oba weepangira na weerere kikisokolo kizibu nnyo. Abakatonda tuwuddisa abasajja n'atuwa ebinege n'atuwa ebirevu butusajja kudde mutukanga agaloboozi. Tetulina kye tulina ekkankako ekyo kisolo kye bayita omukazi kizibu nnyo. Abakwa chana kuwe mmere na swali n'ogikomba no tunyeba n'obuuta so kuteera mu obutwati any given time n'otulabako n'ondi jjo ku kisolo kye bayita omukazi nyinza okuwa history y'abasajja abasinga okubeera basinzigu nga abakazi be bayinyonye empire yabe bagisudde naye nga abasajja banaabwe babeepaako ne government ne zibalemu I can give you names of prominent celebrities nga bazimba empire yabwe nga ida bali bagagga omukazi yamusuula obanga bali basajja njasa kiggu naye nga abasikazi be bamuteeka wansi na katikati kyali talina waali naye nga mukazi yalimu mu struggle ng'oyagala okutta omuntu muteka kali kakusase oba kiyinza okukwanguyiza omuntu okutta nga akusindikidde mukazi okusinga okusindikira omusajja